olwaleero tugenda batunulira olugero lw'omusajja omusizi mukama waffe Yesu lwe yagera. Jegera mu kitabo kya Matayo essula 13 olunyiriri olusooka mpaka ku lunyiriri olwa 23 ogenda okusanga story eno. The parable of the sower, story eno buli omu agimanyi, naye olwaleero ogenda kubanga otegeera okubikkulu okuli mu story eno kwogera ku bantu babika bina. Ogenda kubanga olaba woogwa omwana wa Katonda ogwawa mu lugero luno. Yesu yali ali mu nnyumba n'afuluma, Bayibuli egamba Yesu n'afuluma n'agenda ku mabbali g'ennyanja. Ebibiina bingi byali wamu naye. Yesu n'akwata eryato n'ayingira mu mazzi, ebibiina byonna biyimirira emabbali g'ennyanja. N'ayogera nabo bingi mu ngero ezimu ze yayogera mu Matayo 13 olumu ku ngero ezo lwe luno olw'omusizi eyasiga ensigo. N'abagamba nabo omusizi yafuluma okusiga ensigo. Bwe yali asiga ensigo ezimu ne zigwa ku mabbali g'ekkubo, ennyonyi ne zijja ne zizirya. N'ayogera ku nsigo endala, ensigo endala ne zigwa ku njazi etali ttaka lingi, amangu ago ne zimera kubanga tezaalina ttaka ggwanvu. Enjuba bwe yavaayo amangu ago ne ziwotookerera kubanga tezaalina mizi ne zikala. N'agamba ensigo endala ne zigwa mu maggwa, amaggwa ne gamera ne gazizisa. N'agamba ensigo endala ne zigwa ku ttaka eddungi ne zibala emmere, endala 10, endala 6, endala 3. N'agamba alina amatu awulire. Awo abayigirizwa be ne bajja eri Yesu ne bamubuuza lwaki ayogera nabo mu ngero. N'abaddamu n'abagamba nti mumuweereddwa okumanya ebigambo eby'ekyama eby'obwakabaka bw'omu ggulu, naye bo tebaweereddwa. Kubanga buli alina aliweebwa era alisukkirirawo, naye buli atalina aliggyibwako ne kyali nakyo. Kyenva njogera nabo mu ngero kubanga batunula naye tebalaba, bawuliriza naye tebawulira, era tebategeera. Naye Yesaaya bye yalagula bibatuukiridde. Bwe yayogera nti, naye muliwulira buwulizi naye temulitegeera, muliraba bulabi naye temulyetegereza. Kubanga omutima gw'abantu bonna gusavuwadde, n'amatu gaabwe gawulira bubi, n'amaaso gaabwe bagazibye, baleme okulaba n'amaaso, baleme okuwulira n'amatu, n'okutegeera n'omutima, n'okukyuka ne mbawonya. Naye amaaso gammwe galina omukisa kubanga galaba, n'amatu gammwe kubanga gawulira. Kubanga mazima mbagamba nti bannabbi bangi n'abatuukirivu abeegomba okulaba bye mutunuulira so tebaabiraba, n'okuwulira bye muwulira so tebaabiwulira. N'agamba nti kale mwe muwulire amakulu g'olugero lw'omusizi. Buli awulira ebigambo by'obwakabaka nga tabitegedde, omubbi oyo ajja n'akwakkula ekisigiddwa mu mutima gwe, y'oyo eyasigibwa ku mabbali g'ekkubo. N'agamba n'oyo eyasigibwa ku njazi, y'oyo awulira ekigambo amangu ago n'akikkiriza n'essanyu, naye olw'okuba nga talina mizi mu nda ye, bw'alwawo akaseera katono, wabaawo ennaku n'okwegganyizibwa olw'ekigambo, amangu ago ne yeesittala. Nayongera n'agamba n'oyo eyasigibwa mu maggwa y'awulira ekigambo, naye okweralikira kw'ebintu by'ensi n'okulimbibwa eby'obugagga bizisa ekigambo ne yeesittala. N'oyo eyasigibwa ku ttaka eddungi, y'oyo awulira ekigambo n'akitegeera, oyo abalira ddala ebibala, omulala 10, omulala n'abala 6, omulala n'abala 3. Mukama waffe omulungi bazibe nnyo. Olwo lwe lugero lw'omusizi Yesu lwe yali annyonnyola. Kakati olugero luno lulimu ebyokubikkulibwa bingi nnyo ddala bitulina okutegeera ng'abaana ba Katonda. First of all, olugero luno lukiikirira emitima gy'abantu ba bika bina. Bw'otunuulira eyasookera ddala amabbali g'ekkubo, n'agamba beebo
abawulira ekigambo kya Katonda ne batakitegeera. Okuba nga tebakitegedde, omulabe najja n'akibabbako. So kitegeeza mu bino Satan is involved direct. Ng'obuulira enjiri waliwo abantu abatagitegeera. Ng'ogeza okubuulira omuntu enjiri alokoke, abamu tebagitegeerako ddala. Kati okuba nga tebakitegedde ate ne batakiwakadde kukirowoozaako, awo wennyini bwe bakiwuliridde, omulabe Setaani ajja n'akibabbamu. Abantu abo tebakkiriza njiri kubanga baba tebategedde. Omulabe najja n'abbamu ekigambo okakana nga bagaanye okukyuka, bagaanye okulokoka, oluusi n'avuma obulokole. Response n'abanga avuma lwa nsonga ekigambo omulabe Setaani akibbyemu. Kyovula Bayibuli tugamba mu kitabo kya Matayo boddako emabega mu Ssuula 12:29 nti ani ayinza okunyaga ennyumba yo ow'amaanyi okujja ng'asoose n'amusiba. Kitegeeza ng'ogenda okubuulira enjiri sooka osibe ow'amaanyi. Abantu b'ogenda okubuulira enjiri basibe, omulabe Setaani yabakwatira mu bwakabaka bw'ekizikiza. Emitima gyabwe giri so rigid. Era oyo Katonda akwata ku mitima alina okubakwatako kubanga balokoka. Okubanga ekigambo ky'ogenda okubanga okisiga kireme okuba ku mabbali g'ekkubo, kireme okuba ku maggwa. Kitegeeza nga baana ba Katonda bwe tuba tugenda okubuulira enjiri tusooke tusabe Mukama Katonda abe ng'akwata ku mitima gy'abantu. Otherwise osobola okuba ng'ogenze okusiga naye ng'ensigo zonna z'osiga mabbali ga kkubo. Abantu balina emitima emikakanyavu ne Katonda affe yakwata ku mitima n'akyusa abantu. Kituyiga mu kigambo kino mu story eno ey'omusizi tulabanga ekigambo kya Katonda tekirina buzibu bwonna. There is no problem with the word. Obuzibu buli ku ttaka, obuzibu buli ku mitima ekigambo kino kwe kigwa. Omutima omumabbali g'ekkubo be baba bali so rigid, bavuma obulokole, tasobola kuwulira kigambo kya Katonda. Oba katandika kumugamba tombuulya lwaki? Kubanga Setaani yakuloozinga omutima gwe, tasobola na kuwulira kigambo kya Katonda. Tasobola. Omutima gwe gulinga ejjinja, tagaana kuwulira kigambo lwaki? Kubanga Setaani yamusiba nnyo. So kikulu nnyo okubanga tusabira abantu, sooka nitusiba oyo w'amaanyi, kyokka tubanga tunyaga abantu bano bonna abakwatiddwa. Kubanga tulabye ekigambo kya Katonda kyo tekirina buzibu, ensigo terina buzibu. Ensigo emu yakasukibwa ku buli ttaka lyonna, naye olw'okubanga emitima egimu tegyali prepared ku receiving kigambo bwe gityo gyayitwako. Tulabanga kirongera okubanga tuyiga era mu story eno ey'omusizi parable eno. Tulaba abantu emitima gya bika bina. Waliwo emitima egiri so rigid nga bwe tebasobola kuwulira kigambo bavumira ddala, tebagala ddala nakukyuka, tebagala ddala kuwulira ekigambo kyonna. Wabeerawo abalala Bayibuli beeyogeddeko amabbali g'ekkubo be basookedde ddala, abo bali so rigid, they are unbelievers, tebagala ddala kuwulira kigambo kubanga Setaani yabakola ki? Yabanyweza. Okay? Setaani yabakutte, is the strong man, abakutte, yabaziba amaaso, tebasobola na kulaba. Naye ne tubeera n'abalala Bayibuli beegambye abaagwa ku njazi. Ayiboogeddeko ki? Yesu agambye nti abaagwa ku njazi beebo abalisivinga ekigambo kya Katonda, abalisivinga the good news n'essanyu, bakkiriza Katonda n'essanyu. Naye we wajjawo kwonna okuyigganyizibwa olw'ekigambo kye bakkiriza, oba mikwano gye bagambye mwasiriwala, oba ekika kye bavuddemu kiba kyaye, taata wa kugobya agambye nti nno engeri gy'olokose nkuzaalukuse. Olw'okuyigganyizibwa olw'ekigambo abantu baneeno kubanga tebalina mizi, tebalina mirandira mwe basimbye, osanga nga mukwano gwange nga bakaze. Lwaki? Kubanga tebalina mirandira, tebalina mizi. Otuzo tono otwali ku lwazi twebakozesa okubanga bamera, bamala okumera awo omusana bwe gwajja, ebizibu ebingi bwe byajja okuva okuyigganyizibwa kw'ekigambo, abano ne beesittala ne bagwa. Yes, kino kyaliwo nnyo mu the early church ng'enjiri ebuulirwa mu kuyigganyizibwa okw'ekika ekya waggulu. Ng'okukkiriza Yesu kwenkanankana n'okubanga olangiridde omusango gwa nnaggommola nga kufa na kuwona bwe bulokozi bwo. Kakati munnaayo ne mu nnaku zino okuyigganyizibwa okutonotono okuliwo oluusi bivumo. Osanga ng'oli atya okulokoka, osanga ng'oli alokose ne bavaayo bamugamba nti wasiriwala, ate nosanga obulokozi abusudde eri eky'omuwendo omuntu afunye ng'akisudde eri kata kyagala ddala nakola kye nakumanya. So mu bizibu ebingi byonna bye tuyitamu ng'abaana ba Katonda, fe okulaba nga mukwano gwange onywera ng'omwana wa Mukama. Nawe tugambye ku balala abaagwa mu maggwa, abalanga maggwa
ekigambo kya Katonda nga kisigibwa amaggwa ne gakifumita. Bano baba baalokoka babakkiriza Mukama waffe Yesu. Bali abagwa ku njazi bakikira abalokole bali abakyamuka. Jangu Mukama akwetaka, jangu Mukama akole bulungi, jangu ogenda funa ekyamagero, jangu n'ebizibu bibyo kituufu. Naye ate tebakubula nti munaino mu bulokozi nayo waliyo okusoomoozebwa. Mukama agenda kukuyamba naye ate waliyo okusoomoozebwa mu ggwo. Kati oluusi okusoomoozebwa kuno bwe kujja n'osanga nga bambi omuntu akaze. Bano abagwa mu maggwa Yesu yagamba nti no okweralikirira kw'ensi eno n'okulimbibwalimbibwa ebyobugagga kwabaleetera okubanga bafumitibwa. Kati amaggwa gano Yesu ng'agamba gakiikirira okweralikirira. Waliwo omuntu embeera gy'osobola okuyitamu nga butuufu liringa liggwa nga weeralikiridde ogenda kukola otya nga ne Yesu gwe wakkiriza olinga atamutegeera nti asobola okukuyamba. Kwegamba eyandibadde afuna essanyu abala ekibala ekyessanyu Mukama Katonda nga bwakuyamba mu biro bye bituufu atudda mu kweralikirira ng'olinga agamba nti nno ekyolina okufuna olina kifuna leero oba tokifunye leero ofa. Tokkiriza mu God's timing be bano amaggwa n'okweralikira ebyobugagga oyo tugambye okulimbibwalimba ebyobugagga. Mukama Katonda agenda kukuwa emmotoka mu wiiki emu bw'otagifuna n'osanga weeraliikiridde nnyo wajja osuubira ogenda gaggawala mangu naye Mukama Katonda ng'akyakukolamu omulimu ayagala okule n'osanga weeraliikiridde nnyo. Ebyobugagga by'ensi eno ne bikwetera okubanga n'amasanyu gaayo bibanga bikusuula okweraliikirira ne bituga ekigambo ekyakubulira ne bituga obulokozi bwo ne bikulemesa okubanga okula n'okubanga obala ebibala mu nsi ey'omwoyo okubala 10 okubala 6 n'okubala 3. Yesu ayogedde ku balokole abakkiriza ekigambo oba abagwa ku ttaka ejjemu abagwa ku ttaka eddungi beebo abawulira ekigambo kya Katonda ne bakirisiivinga ate ne bakiritaininga nga balina emizimu bo ne bayita mu buli kimu kyonna okusobola okubala ebibala. Abamu babala 10 okusinziira ku kukkiriza kwabwe n'entabula gye batabuddemu ne Mukama. Abamu ne babala 3 era okusinziira ku kukkiriza kwabwe abamu ne babala 6. So omukisa wa Katonda gwa mirundi 3 yatulaba ne talanta. Olugero lwa talanta lugenda okubanga luddako ng'omaze vidiyo eno. Talanta era zaali mu phases 3. Waliwo yafuna talanta emu yagiziika, waliwo yafuna talanta 2 yafuna talanta 5 mirundi 3. 3, 6, ne 10. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. So bano bakikirira abantu abalina emitima egiri fruitful, abalina emitima egiri open ku Katonda, abalina okukkiriza, abawadde ekigambo kya Katonda lumu okubanga kikula, okubanga kibaleetera okubanga babala ebibala. Nga n'ebibala bino bivudde mu kubanga beewaddeyo ne bayita mu byonna. Now ettaka lino ery'emirundi ena Bayibuli yogeddeko olunaku olwaleero tugenza okulaba nga ttaka limu lyokka liryabala ebibala. Kitegeeza ku bantu ba mirundi ng'ena bantu ba mulundi gumu gwokka bagenda okuba nga babala ebibala mu nsi ey'omwoyo. Beebo abawulidde ekigambo kya Katonda ne bakyekuuma mu bo, beebo abadisaanize Katonda kyagamba, beebo abalina amaaso ag'omwoyo agasobola okutunula ebuziba, beebo abawadde emitima gyabwe. Ebinyonyi balyogeddeko ebadde ebyali ensigo ezazigudde ku mabbali g'ekkubo kikira emizimu, kikira sitaani ye mubbi. Bayibuli ng'emwogerako mu kitabo kya Yokaana 10:10 nti sitaani yajja okubba, okutta n'okuzikiza, naye Yesu yajja ffe tube n'obulamu. Okiraba? So emyoyo egyo emibi byebyo ebinyonyi byajja ne bibbamu ekigambo. Oyo mulabe sitaani yalwanyisa amazima, yalwanyisa obutuukirivu, yakulwanyisa ayagala okukuumira mu busibe mu bondage osobola okuba nga oyingira geyeena n'emizimu gye gyonna. Olwazi nga bwe tululabye, kale tukiikirira abalokole abalokoka ne bakkiriza Yesu ne basanyuka nnyo ne bakyamuka nnyo mpaka ng'ebizibu bwe bijja ne bamwegaana ne baddayo mu nsi. So babeera balokole until when problems comes ne osanga mukwano gwange abagudde. Yesu agambye ayogera mu ngero balimu okutegeera. Kitegeeza abo, ekyo kitegeeza nti abo bokka abalina enjala y'okubanga bategeera ekigambo kya Katonda be bagenda okufuna okubikkulirwa kwakyo. Abalala bajja kiyita mubisi naye nga tebabitegeera, naye abalina enjala abaagala okutegeera amazima abo bagenda kubanga bagategeera, agenda kubabikkulira bingi. Ensonga lwaki ayogera mu ngero, so that abo bokka abalina enjala y'ekigambo be bagenda okubanga bafuna okubikkulirwa kwakyo. Nga bwe tulabye nti abamu bagenda kufuna 3,
alagina funa enkaga alagina funa 10 kitegeeza nti mulimu levels fena tugenda ku operatingira ku level yemu ngida tugenda ku operatinga kusinzira ku ngeri gyonna gye twewaddeyo mu Katonda ate ebizo zigenda kusinzira ku ngeri gye toparatinzemu mu Katonda. Okay, so kirungi ng'abaana ba Katonda kebera obulamu bw'omukwano gwange oli mutima nabaki kubanga bana lino ettaka ery'emirundi naye tulabye amabbali g'ekkubo olwazi amaggwa n'ettaka eddungi eggimu kiikira mitima gyaffe. Olina mutima nabaki? Omutima gwo guhadiningiddwa n'ekibi genda kubeera amabbali g'ekkubo kubanga sitaani ye Katonda abalimba, the father of lies. Ebi byonna bitandikira ku ye. Obanga okyatambula mu kibi mutima gugenda kutuuka kisango bye hardened n'ekibi n'ositaani benga yafuga mu bulamu bwo togenda kubala kibala kyonna. Ebala bigenda kubeera bivundu aba mulota ebibala bivunze. Nekyala kyetuyiga mu lugero luno nti mukwano gwange, don't give up when you're tested. Bw'ofacing all kinds of trials, bw'ofacing embeera yonna ng'oli mu kubanga ogezesebwa mukwano gwange, toterebuka, tobeera nga bali abaagwa ku ki, abaagwa ku lwazi. Okuyiganyizibwa kwajja persecution bwe yajja olw'ekigambo ne bagwa, abaali mu maggwa, okweraliikira kw'ensi eno, okweraliikira ebyobugagga n'ebintu by'ensi eno n'ebibasuula. So mukwano wange, stand strong during testing. Ogenda kubanga obala ebibala. So waliwo ebintu ng'abaana ba Katonda ebitusuula, ebintu by'ensi eno olina okubanga weekebera mukwano gwange ku distractions, ebintu ebikuwugulawugula okujja ku Mukama bingi nnyo ate na social media. Oba okyali onayaga kulya Brother Steven nga annyonnyola olugero ne TikTok eri ekuyita ekuyitira ki yangula ebigenda maaso mu nsi, ogenda okusanga bawemula n'abakunamira n'abakola ki kyonna kakana ng'omwoyo gwe gukyafuwaziddwa. So tulina okubanga tubala ebibala ebibeerawo. Kyolina okubanga okola mukwano gwange, saba Mukama Katonda akuwa omutima omugonvu, olimu okubeera n'omutima ogw'ejjinja, amaggwa gonna ogajje mu bulamu bwo. Buli kintu kyonna kibadde kikweraliikiriza, ebadde bikuyigganya ng'osobola obijja mu bulamu bwo, bitasobola kujjamu, saba Katonda bijje mu bulamu bwo. Lekera omutima gwo guwaayo eri ebintu by'ensi eno. Lekera okubeera nga mukwano we weeraliikirira, kkiriza Mukama waffe Yesu gwe wakkiriza, ate era abeere omulokozi w'obulamu bwo. Kkiriza ozimbe enkolaganayo ne Katonda ebeere so deep, osimbe emirandira mukwano gwange, oleme okubeera nga wagwa ku lwazi, so that persecution bw'ejja nga tewasimba mirandira ogenda kubanga omalibwawo. Omusana gugenda kujja, ebizibu bigenda kujja n'ogenda kumalibwawo, naye oba wasimba emirandira, wasimba ogenda kubanga wasimba buziba. Omusana ne bwe gwokya eno kungulu, emirandira ajja kusustaininga ekyo kiyimiridde, ajja kusustaininga obulamu bwo. Emirandira gye giriwa? Kwe kubanga osaba buli kaseera, kwe kubanga ositadinga ekigambo kya Katonda, kwe kubanga ojja wano kuchoza n'owulira enjiri, kwe kubanga okuŋŋaana n'abooluganda n'ofellowshippinga. Mu ebyo byonna oba osimba emirandira ng'omwana wa Katonda, oba osimba emirandira ekigenda okukuyamba. Olaba agenda okuyimira nawe mu kusaba, olwo Mukama agenda okubikkulira ng'oli mu kusaba, agenda kuzibula amaaso go okube omulabe nga tanaba na kutuuka. Bw'obeera ng'oli eri tosimba mize, omulabe tojja na kumulaba, ajja kubayobuza ne gy'avudde nga totegeerayo. So mu byonna tubeere abalokole ababala ebibala biriwa, okuba nga tambula butuukirivu n'obutukuvu, okuba nga tuweereza Katonda waffe nga tubuulira enjiri ate nga tukula mu nsi ey'omwoyo. Tubuli ekyoyize mu lugero luno olw'omusizi. Engero zonna eziri mu Bayibuli tugenda kuzinnyonnyola wano. Ka message kano kasharinge kaweereze ku booluganda mu group yo ya WhatsApp oba ewantu wonna. Engero zino zonna eza Mukama waffe Yesu tugenda ziyitamu, tugenda kubanga tuzinnyonnyola. Ka message kano kasharinge tekalayikinge. Oba nga olipya subscribing ku eno channel ojja kuba nga oyiga bingi na stories nyingi zenkoze, nga obulamu bwa Esther, obulamu bwa Yusufu nabo nabukola dda, story ya Yona nagimaliriza dda, talents, the 10 virgins, ezo na stories maliriza. Maaso onyamba lito obulamu bwa Yakobo nabo ndi mubukolako mpolampola. Waliwo enamba eryawo mu comment section, enamba esooka, namba yange ya WhatsApp. Mpeereza message obenga wegatta ku church yaffe ya online, tubenga tuweererezaamu naawe platform eyo, twegatteko tubenga tuweerereza wamu. Weereza ku just message, joining WhatsApp group, toweerezako audio, just weereza message
teka kuibango joining WhatsApp group then jabanga weleza link joining tubenga tuweleza mukama kyokusanga yabo Luganda banji bonna ba joining nga bava wano kweno platform era nga baweereza Katonda atengera bayiga bingi. Kavidi akino kwakaddako kwogera ku talanta mubanga wakalaba tekina buzibu sokeyongeza bulina ku mukama najaba kujja kubikulira message nga buno nga bibaga byanange tubishalinge tuweereze bannaffe nabo babenga baganyirwamu. Tomanya oyinza okubanga naawe ogenda kubanga okozesebwa mu area okubanga osharinga ate ka message kano okalayikinga message gino kubanga itakuma bibagambe kwalagana ku talanta talanta iri ku screen yawo konako ogenda kubanga ogigenda ku direct otakikona kutegenda kulenga nekikoneko ku screen yawo ogenda kubanga ogigenda ku direct ogenda kubanga otegera olugero lwa talanta kubanga uliza obugero buno uliza obumaleyo kubanga at the end of it jetufunira ebyokuyiga n'okubikulirwa ko olugero kale mbere bulungi mweraba Skyne Brother Steven kwa Chosen Generation. Bye bye.